9 zokka zezakaita ku ssaawa 10 ez'akawungeezi k'olunaku olwo tuba tugenze ku Mango Shade. Ku Mango Shade tukoola ne ssekukowoola abantu bonna bonna gye muli okwetoola eggwanga balina obukugu obw'enjawulo. Muveeyo tukuŋŋaane tusalire wamu amagezi. Era ebadde miitingi ya balandiroodi ku Mango Shade era twatudde okuva ku makya bugenze okuziba nga tufunyeyo engeri gye twenda okukikolamu. Nsonga ki? Nsonga ki? Balandiroodi babadde batudde ne bagamba amazzi baagasalira amagezi ne bagateekako mita ebala engeri gyogakozesezzaamu ne batuula ne basala amagezi amasannyalaze ne bagateekako mita ebala engeri gyogakozesezzaamu. Aleeta ne buyaka buno buno bateekako. Era omupangisa bamuwa akake gyokuma okakozesa ennyo n'okusasula ennyo, gyokuma obutakozesa nnyo n'okusasula ekitono. Kinsasula kyenkozesezza mbufunze. Kati amagezi babadde baagala gasala era kyetukoledde abakugu mwenna gye muli okwetoloola eggwanga. Ettooyi zino y'ensonga. Toyireeta. Omuntu asobola okututeera aka mita ku toyireeti ne kabala nga omuntu emirundi gy'agenzeeyo n'akubwa bbiiru ng'asinziira ku mirundi gy'agenze eri unit akozesezza mmeka. Be bakugu be tunoonya. Unit? Unit. Unit zaaki? Ebimu ku bibuuzo bye twebuuza. Tukikoze tutya? Kubanga ate era balina kuleeta nga kabalira mu units wabula si mu kilograms. Si unit. Kaba alina kuba na mirundi gy'ogendayo. Kabala buzito. Kabala buzito. Gwe, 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 gwe. Gwe, sewo.